kusoomooza okubanga obudde buno tulina ekkuba epya erigenda okulimibwa naye nga oluguudo lwayunula obudde buno ogamba malaalo g'abantu ogamba mwana adaani zeziriwo kinakuwaza nnyo nga oluguudo lwa gavumenti gavumenti obudde buno tukalakasa emyaka ana ng'oluguudo obudde buno tulina mwana adaani oba ogamba binnya bya ttooyi mwe tugenda nti lwe luguudo lwe tulina tusaba gavumenti etulowoozeeko nga bannamasuuliita webanga babeera eyo bagamba nti beba nti eno yali ddwaniro lyabwe nti fe aba baleeta mu buyinza tubasaba batulowoozeeko balowooze ku luguudo lwa ffoolwo babeere nga balulima ebyo bigambo byange. Kizibu ky'amaanyi mu kitundu kyaffe olw'amakubo agawomoggose ennyo naye bano abavuddeyo nga baddamu omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka bwe yalagira abantu baddeyo mu bitundu byabwe babikulaakulanye. Kale tubeebaza olw'enkulaakulana eyo gye mukomezaawo ku kitundu kyammwe nabwekityo tukubiriza abantu ab'ebitundu ebirala mufeeyo nnyo okuddangayo ku bitundu byammwe okulabika nga mubikulaakulanya mu nkola nga Swaibu Kaggwa ne Hajjati Aisha gye bakoze mu kitundu kyaffe era tukakasa nti enkulaakulana eyo egenda kwongera okutumbula n'obulungi bwansi mu kitundu kyaffe n'obutonde bw'ensi kubanga ekkubo gye bagenda okutuddaabiririza okulikola tugenda kulisimbako emiti egy'ebibala enebbali emiti egyo nga gigenda ensonga ey'oluguudo olwo tuba n'enguudo za njawulo tuba ne bulungi bwansi eza LC1 tuba n'enguudo eza LC3 ne tuba n'enguudo eza disitulikiti neza yunura oluguudo olwo si lwange nga owa disitulikiti oluguudo lwa yunura naye nakuwala kubanga ensonga ezo fe pulezidenti Museveni gyalwanira era bakava neeno nga bakuza olunaku lwa maama Jeneti kabalukuza bakuza amazaalibwa ge naye fe bennyininyini ngaabakulembeze abandi bali batusayo ensonga wali tebatuyita kubanga fe twandi bali tutekayo ensonga ezo tekuba erikola ki naye bano bennyinini abamutuukirira fe kiruma masuulita sikulya mmere kubanga muzeeya ate tugenda kulya buli mmere tulina ebizibu ebituuma nga masuuliita ngaffe Sabu County masuuliita kubanga bwoŋŋamba oluguudo olwo nga tasobola kuyita biringa nyanga za olumba ettanda oluguudo bwe lufaanana enkuba bweba etonnye tasobola kuyita mu luguudo olwo. Nsaba onambuulireko oluguudo oluva wa paka oluguudo olwo luva Gobero ne lugenda paka Kakonda nelusomoka paka Luweero tuyunga nelutamaguzi honalebo oluguudo olwo weluyunga naye oluguudo lwa tutena emyaka ndoza kati giweya n'ekkumi nga telukolebwa simanyi nsonga ki ffe gye twaza nga bannamasuuliita okubanga enguudo tutambula mu nguudo embi bwezityo. Oke kulitwala mu katale tosobola kujjayo kirime kyonna liseerera era ne ku ssaawa ya leero we twogerera tutambula tuseerera tosobola kutambulira mu kkubo wakati okugyako mu nnimiro z'abantu. Ekirala ly'ekkubo lyaffe lino lye tulina kkubo lino lya wakisi be balina okulitutereereza lyayunula naye ekkubo bbi nnyo tetusobola kuyitamu tetusobola kutambula tetuli bakazi abatambulira ku pikipiki tetusobola kuyitamu ku piki buli oyitamu ogwa bugwi tukuba omulanga ngaffe abakyala okutuyambako batereereza ekkubo lino batera nnyo okutereereza ekkubo lino mu biseera by'okulonda ng'akalulu katuuse ne batereeza n'olwekyo tusaba bajje bali tutereereze wadde tekanna basobola kuyisa wano n'otuuka mirembe abakyala bagwa abamu tebatuuka abakadde tebakyatambula bwalwala babula kumwetikka bwetisi naye tusaba gavumenti etuyambe batulongoseze ekkubo lyaffe lino wadde okulonda tekunnatuuka nga badabiza ennyumba zino ez'obuwanga bazidabiza bulu nnyo nga bazimeteninga buli kaseera ne bazitusaniranje ne bazikola batya naye ng'abantu gye bajja ffe tuli balimi tulina emirimu gye tukola ola emirimu gye tukola ffe tuli balimi tuli bannamwanyi babibala naye makulu ge tuyitamu bwega tegasobola okiraba kati enkuba bw'eba etya. Buri mulembe ugucuka nenzimba nayo ecuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotel
Lighthouse n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction, okuba plani za buli kika, okola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kwasa n'okusima enzizi za buli kika, tusangibwa Natete ku Prime Village Mall, level 2, room D7. Esimu 0757-54-4-0 oba 0752-9-21. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.